Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwena abasiraamu n'abatali basiraamu. Lwaki ngambye nti n'abatali masiraamu? Eh, salaamu etegeeza okubaagaliza emirembe. Mwena mbaagaliza emirembe nga giva wa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Amannya nze Mugaya Faizo eh, gwe mwakazaako erinnya lya Koja Mpaata, ndi musajja muzannyi wa bina Uganda. Leero ndi wano ne message ey'enjawulomu nga ekisiibo kituuse inshallah ku Mande, Mungu w'aba akkirizza ffenna tusaba atutuuse mu kisiibo kino eky'oku Mmande. Olaba nga ennaku ezibulayo ebbiri oba olumu naye manya nti bangi nnyo tebagenda tuukayo ng'olusanga naawe oyinza okuba omu ku abo oba nange naye tusaba ffenna Mungu atutuuseeyo nga tuli balamu ate tusiibe. Abeerwazalwaza mumanye nti ekisiibo kino shetwani zigenda kukaligibwa ku njegere, emiryango gya Jahannama omuliro giggalwe baggule emiryango gya Jjana. Kale gwe wena ali eyo muganda wange, sisita wange, mwannyinaze, maama, ssenga, kojja, nsaba Mungu aba akutuusizaawo ng'oli mulamu bambi leka kwekwasa alusa zinnuma nze ate nalwala kino nze nina puleesha nina aniya nina simaama abamu bagamba nina oluumu sigenda kulwala manya sigenda kusiiba oluumu lunnuma abamu amaaso gannuma siraba bulungi sigenda kusiiba abamu nina ssenyiga sigenda kusiiba Ebyo byonna bannange bifu oba wekwasa wekwasa. Mwenna nsaba Mungu abatuuse mu kisiibo kino inshallah. Eh, vidiyo eno nsaba oginsheyaringireko ogintagingireko ogiduwetinge eri omusiraamu yenna. Nammwe abatannaba kuwoowa bakyala bammwe nga mulinda mu kisiibo olunaku musigazza lumu. Manyi mmwe ebintu byammwe byakupakukapakuka. Omukyala omuwoowe y'amanyikiddwa ekyo temwerabira era sisita wange oli eyo nga bbaawo atakuwoowanga maama Mungu akusaasire otherwise ekisiibo kyo kibeerako question mark okitegeere. Kale ekisiibo kino si kubonyaabonya aa era Mungu yagamba nti abasiibi bange Abasiibi Mungu y'amanyi empeera gy'agenda obbawa ng'ebimu ku byo ejjana eyo gye mumanyi gye bayita Rayyaani eyo y'egenda okubeeramu abantu abaasiiba era Mungu agenda agamba nti muliwa abaagumiikiriza abaalumwa enjala ne mulumwa ennyonta ku lwange muliwa Mungu bw'agenda obbakoowoola mwe abaasiiba kale mugumiikirize Mungu b'anaaba atuusizaayo tusiibe omwezi guno ogwa Ramadhan eh, ate Mungu agutuwemu obulungi. Manyi bangi bagenda siba ate ku nkomerero wali ne mu makkati awo ebintu byonooneke. Kale eh, nsaba abasobola osobola ogendako ku YouTube channel yange, nina YouTube channels bbiri. Esooka bagiyita Mugaya Faizo Official bw'otuukayo subscribinga osharinga okomentinge namwe abaagala okulaba ku firimu zange ez'ebinayuganda era ku channel okwo kweziri okwo kuliko zitali njogerere kati ate abaagala enjogerere genda ku channel gye bayita Fezo Promotions ntera nnyo gitaaginga mu videos zange era ne bw'ogenda ku Vidiyo bbiri ezisembyeyo ojja kulaba ekigambo Fezo bwe kiwandiikibwa ogende bw'otuukayo ndekeraayo ka komenti subscribinga ate olikinga ate osharinge. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.